bala eze nesunze bana mu mwesunze nga nange bwe nesunze simanyi naye ngo lunaku lwa we mama kubuza luimba ki bwe wesunze Lutalo kuyimbira lunaku olwenkya luimba bwe nesunze ziri bbiri zempuliranga zesunze kabisi kandagala nemanya soko tuyimbire mu ko tuwulire gwe so tuyimbire mu ko tuwulire Nde kaomba sigadde mubanga mbambi manya kwe mutu kamani na kendoza na umutima gwange weka Nde kaomba sigadde mubanga mbambi manya kwe mutu kamani na kendoza na umutima gwange weka Kabisi kandagala konato kanya kaongera Manyo yonyo chonyo chowe njagala Nukukola kule mandele Amanya gafe ziwana sarashi kakati tubade tusaba otusigira mu koko kifananyi kuba enteka teka tuzira bazikwa jukana omuwagizi wa David Lutalo chicha asubira okusango sokera dala twagala kwe bazaka tondoro kulamu twagala kwe bazo babona abantu yambe ko kuteka ku sente abanji nyo dala BBS, CBS, Zombie, Vision Group, Uvraj, Auto Check, Pepsi, Baba Debanji Dala, na ye, batulete ndo kukola, chetakitela kukola mulito. Tugenda kufuna experience ya David Lutalo yenja u. Tugenda kumachi dala nyo. Sakala kusuna kukubu ya china chinika chamani. Omani wafani ya msele visinga wadewe ni bagamba Baimbi vetuwa tuso kulaba havaluwa huo kuja kwa stage Omuagizi wa David Lutalo unako urenja Asumire David Lutalo sawa mmeko kulinya kwa stage Yo muagizi kwa akene mkezi Muagizi kwa akela ni mkumi ndongo ya David Lutalo soro kumi Tukumuli la mazima tu soro kui mbida huo kukumi Nebavao netuwa malanga kukumi na mbili Nebida mune tu mbida bala Omuingi mnimba zina atela mtumani atenu Chinaba changa ulonjo muimbi anaimba yeka over aina haba mgovere deko Aina haba mwereke deko mbino muna Uganda ngero mtu wa bantu Aina haba mwereke deko banji nefeche tukola Over yecha akola Cream jena cream Tickets ichi agena maso kuwa over esa wazino zawe deo ntikati Fani anajoro na korwentia asubire kubanga asasuri ya kumuli yangu Tickets ezigendo kubela ukumuli yangu ncha Zeze mitu alisa Ticket yeza tables VIP kaka sanji Kuzi badenga outlets Makwasi na uli satifayo na henga Wamo zawe dena yo Actually kunga bibiji Satu zawe dena
nya kati ndoza ekifana nyo okifuna bulungi funa bulungi awenzi jidake mabega kawo katini ndabye pichi pichi zategekeddwa okubanga atesi wangulo lunako olwenkya abawagizi bafo abafani abali eyo bandi abaddenga beetaaga okubanga nabo bamanya protocols kije banaba batambuliramu okubanga nabo befunira chance ye wangula pichi pichi ze zategekeddwawo omuntu agenda okuwangula pichi pichi yoyo omuntu agenda okera kubanga babagenda okera bagenda kuba n'omukisa ogusangawo oba hidden message mu katebe oba ku ground kubanga kigenda kubeera open sisobola kugamba nti manyi kriteria y'omuntu agenda wangula atyano naye nga mmanyi kikiri as open as the space nti omuntu agenda kufuna omukisa wenyini mu kukeera kwataka papula bagenda okubuuza nga yalina kye baagala okubuuza giwangula just twagala ku making sure nti we Masaka yawangula ye Masaka we Luwero yawangula ye Luwero we Mubende we buli omu ali zine zategekeddwa ozaaba e Kampala Kampala agenda kuba nezize n'eri wala wonna wonna we tulaga Mubende Mityana wonna buli wamu Masaka Luwero buli omu agenda kweraniza wangu kale tuyanza nnyo ssebo tweyanze ebyo namwe mwebale nnyo bange Choli mutimu ya Lutalo. Yes sibo. Waktinga ngani? Ah, nze president wa team David Lutalo. Mhm. Era nze atwala abana abadde mu butale tuva mu butale nakula lero era nze abatwala. Amanya kasukene yanjule. Amanya nze chiko Ramadan zagantulume. Era nze president wa team David Lutalo. Mhm. Bagatula mente kateka zicha kwajuka na zicha agenda maso. Kifaananyi kyosobola osiigira omuntu yenna atulaba mwenna
tubakoola bujjo olunaku lw'enkya kuba tubategekedde bingi stage ewedde essaawa zino bali ku sound check era mujuulira mu background eyo era mwenna mwenna tubayita mwenna mujje mutwegetako olunaku lw'enkya naye tosuba balaeze nesunze obanamu mwesunze nga nange bwe nesunze simanyi naye ng'olunaku lulwaliro wemba wakubuuza luyimba ki bwe weesunze Lutalo kuyimbira olunaku olw'enkya oluyimba lwe nesunze ziri bbiri zempulira nga zeesunze kabisi kandagala nemanya soko tuyimbiremuko tuwulire gwe so tuyimbiremuko tuwulire Kabisi kandagala konato kanyaka